Otelo tebaza mukama akaongeza kona kolwalero tumazo kulanga tugukane program ya feno wekolere ebira buli lunaku olemande sawa ebere mu ne kitundu paka kusawa 2 ate ku lunaku lok 5 ebere diwa mu kusawa ziberanya ezo kumaja wabula gwa gisubidwa uwo nawo nawo osolo kulanga ogisanga ku YouTube no sobolo kulanga omanya bingi bituze tuogerako bituze tunyumyako ebintu ebyenja ulenyo na yenga onako olwalero tuli mu nnimiro gwa tulaba tuli mu nnimiro era nga tugenda kubira nga tuogera ku byannimiro wewaawo programu eno ekwata ku nsonga bbiri ekwata ku bulimi n'obulunzi leero tugenda kubanga tuogera ku bulimi naye nga nze amanya mujuziro Lawrence Mutayomba okubanga nkutuusaako programu eno tuli mu nnimiro tetumanyi ki kye bakoleramu tetumanyi ki kyagenda agitegeka ne tetumanyi ki kyagenda kubeera ng'akwasaganya mu nnimiro eno Mister wanji sebo jebaleko kale sebo tusanyisa okubafuna wano nafe tusanyisa okusangamu mu nnimiro yo esebo obulamu bugamba ki bulungi sebo poze obwosebo obwange bulungi abalabi ba Soul TV bamanyinga mujuzi Lawrence Mutayomba esebo gwe bakumanyingaani nze Lutwama Vincent Lutwama Vincent esebo ngani musajja mulimi oli musajja mulimi esebo wabusoma wayigira buyigizi ku mama kutata oba tajanga kiroto nayigira ku bazadde bange ate era olw'okuba nti nalina okwagala kungi nnyo mu kulima ne nsalawo nengenda ne nsoma ne nkola digiri esooka nekola ne digiri eyokubiri mu byobulimi mu byobulimi sebo mu byobulimi mulimu okufuna masters temwali bade tekubeeramu kufuna masters naye at least weetaaga obukugu okusobola okulaba nti onyonyola omuntu okufuna obulungi ennyo kye ky'omunyonyola kati gwe digiri eyokubiri ye masters gye twogera ku yes sebo mu byobulimi mu byobulimi ebyobulimi birina obu byawukanamu n'obulunzi oba omuntu asobola okubeera ng'asomye ebyobulimi naye n'afunirako ne kosi y'obulunzi kisinziira ku ngeri gy'oba okireeseemu naye nga oluusi obulimi n'obulunzi tubitwalira wamu oli bwaga nti obulunzi oluusi aba atwaliddemu obulimi n'obulimi ate oluusi obulimi aba atwaliddemu obulunzi gwe kiriwa ky'ogamba nti kino nze kye nanyweza wasinga kunyweza bya bulimi bino eba n'obulunzi okutwaliza wamu nasinga kutwala bya bulunzi naye ng'ate obulunzi tebusobola kuyimirirawo bwokka nga tebiriisiddwa nga tebuliisiddwa ebisolo byonna bwoba nga oyogedde ku bisolo birina okubeera nga biriisiddwa bulungi nnyo okusobola okulaba nti obifunamu ekigendererwa kyo nga ate byobiriisizza obirimye bulimi ng'obirimye bulimi y'engeri yokka gy'osobola okukendeezaamu ensimbi z'osaasaanya mu kuliisa ebisolo oka tulaba ennimiro eno ogenda kulima pamba ogenda kusimbawo omwanyi ogenda kusimbawo lumonde ogenda kusimbawo ki ennimiro eno tugenda gisimbamu muddo damko tugenda gisimbamu muddo damko tugenda kugisimbamu muddo omuddo ogwaki omuddo guno guliisibwa bisolo bwe njogera ku bisolo ntegeeza ente ntegeeza embuzi ntegeeza endiga abalunde horses ndoza zendogoyi basobolera ddala okukola ki naye ate ne bwoba tolina kisolo osobola okufuna mu bulimi bw'omuddo ng'oguguza abo n'otandikawo okulima naye ng'otandisewo kwa muddo kwa muddo tolina nsolo yonna wabula ng'ogulimye kuguguza oyo agwetaaza wakabadde ennimiro eno okuva gyeva eri paka gyekoma eri nga togenda kusima mu bijanjaalo togenda kusimbamu kasooli ogenda kusimbamu muddo ngenda simbamu muddo nga kyekanga ekitasoboka kisobokera ddala mbadde manyi nti omuntu osobola okuleka obulezi ewantu wone wazika ogwo n'okufuula omuddo kati ekizibu ekiri ku ogwo omuddo ogwemezezza bw'ogutunuulira si gwambala aye nekirala ogwo omuddo ogwemezezza bwe guba gumeze sizoni etuuka ne gukola ki ne gukala guno gugwo gwesimba tegukala guno omuddo bw'oba otunudde obukiika sayidi wali eri ogulaba nti wanoona omuddo omulala ogwemezezza gukaze naye gwo guli gulabika nti gukyakola ki gukyamera kino ekintu wali okirabyeko mu nsi ez'enjawulo oba gwe kyakugira bugizi nga gw'osoosa okukikola mu uganda wali owuliddeko ensi yonayonayona etambulira mu kulima omuddo ensi zonna kati we zituuse zitambulira mu kulima muddo bwowulira we bagamba nti alina ente 8 ku kitundu kya eka oyinza okwebuuza aziriisa atya naye abeera ng'alinawayo ekitundu kya eka kwalundira ente ze naye ng'alina omuddo gye gulimibwa ennaku zino ettaka ligenza likendeera bwe likendeera abaana ababadde batambuza ente nga bagenda bazirunda wakendedde we bazirundira so kikwetaagisa okubeera nti olimira awantu olundira awantu watono naye ng'olina gy'okola ki gy'ojja omuddo waliwo bannaffe kati nga mu Kampala bo balina ente naye talina waalimira muddo kati ffe abali ebbali abakyalina ku ttaka ffe twalirimya omuddo ogwo ne tugubaweereza ne basobola okukola ki
Okulima omuddo isobola okufuuka business. Efuukira business. N'okabala bulungi n'oyanjala. Lwaki totema butemi mavuunike olwo wendabye kati ngagali amavuunike. Muddo ki? Otandika otya? Kiki ekyetaagisa nemire ettaka lirina kuba oba olina kubaana biki okutandika okulima omuddo. Kaakati omuddo ogwo nga tonaba kulowooza ku kika kya muddo ky'ogenda kusimba. Weetaaga okusooka okutunuulira ettaka wa w'ogenda okusimba omuddo. Ettaka w'ogenda okusimba. Lwaki njogera bwe nti omuddo ogumu gusobola okugumira amazzi we gatuula. Omulala ate gusobola okugumira amazzi we gakola ki? We gatuula. Naye nga gwonna ogusimbye busimbi. Nga gwonna osimbye musimbe. Ekyokubiri. Obugimu bw'ettaka. Ettaka bwe liba nga sijjimu oba weetaaga okunoonya omuddo gw'ogenda okusimba ate ogugimuse gusobola okuvaamu ki ekigendererwa kyo. Oba ekigendererwa kyo kyakulaba nti okungula ofuna amakungula amalungi agasobola okubeera nti gajjamu ssente z'okoze ki z'otaddemu. Omuddo ng'ogenda gusimba waliwo ebifo ebimu by'otunuulira nti wano osobola okugusimba wano tegugendawo. Yes, ssebo. Era ekyo omukugu yasobola okuyamba okumanya muddo ki gwe nsobola okusimba wano mugulu ogwe nsobola kusimbawo. Oyogedde ku ky'amafunfugu gali eri. Kati bw'olaba amafunfugu ngaago waliwo emiddo egy'ensigo ennene nga bwe ngenda okulaga nti gyo osobola giteeka amafunfugu ne gikola ki? Ne gimera. Ne wabeerawo n'emiddo egy'ensigo entono nga bw'oba ogutadde mafunfugu amanene ago tegusobola kumera bulungi. Ensigo ezo zikola ki? Zifiiramu. So olina okutegeka ennimiro yo okusinziira ku nsigo kizogenda okusimba. Okay. Kakati ofunye ettaka, ettaka olitwala ani, ani alina okubuulira nti lino ettaka lyeriti liddako omuddo gwe guti, ani alina okunnyonnyolamu awo okumatiza. Kakati ekirungi nti Uganda egenze egonjooka. Laabu nyingi nnyo eziri mu Uganda wano. Oyinza ogenda e Makerere, oyinza ogenda ku waliwo laabu e Kemifa, oyinza ogenda e Kawanda, oyinza ogenda e Namulonge ne bakukeberera ettaka lyeryo. Kale ettaka eryo bakubuulira lifaanana litya, bugimu bufaanana butya, asidi alimu afaanana atya. Ne bakuwa ekifaananyi ekya ogenda osobola kusimbawo omuddo gwa kikula ki. Naye era ne bakuwa n'amagezi nti bw'oteekamu ekigimusa olina kuteekamu kyenkana bwe kiti. Mu kifo ky'okuteekamu obuteekisa ekigimusa. Tujja kutuuka ne ku kigimusa. N'ekigimusa tujja kituukako. Kati wano waddewo muddo ki wano? Kati wano omuddo. Kino kifo ndaba ng'ekyolusenyi. Kiringa ng'ekyebbumba si kitegeera. Kino kifo kinnyonnyole omuntu ategeere ekifo kye tulimu. Kati ekifo kino kya kibira? Si kya kibira. Si kuga ettaka liri awo libuzaabuza. Naye ekituufu kya byonna nti tugenda ne tutunuulira kati nga wano omuddo ogulinaanyeewo wano eno. Mu midde egyo mwe twasalawo okulonda omuddo okusobola okukola ki? Okumera obulungi wano eno. Era mu middo gwe tugenda okusinga tutunuulira environment eriwo n'olonda muno gamba nti okusinziira mu ngeri gy'enjira byemu omuddo bwe guti gusobola okuba nga gukwatawo. Gusobola okukwatawo. Era omuddo gwe tugenda okusimba wano gw'ogenda okulaba ye kasibante omulongooseemu oba roads grass. Ye kasibante omulongooseemu. Oba gwe bayita roads grass mu lufuutifuuti. Tumaze okutegeera ettaka. Yes, sir. Amazzi gaalyo olanago bagapima. Amazzi agali mu kitundu ekyo oba kyekyetaagisa. Ekyenjawulo ekiri ku kasibante ono. Tugenda kusimba kasibante mu kifo kino. Kasibante ono ekyenjawulo ekimuliko nti emirandira asimba emirandira wansi. Nti bw'asimba emirandira wansi ne baba wakaze asigala amera. Omuddo gw'olengera wali eri twagusala wiiki emu n'ekitundu emabega. Naye tuyinza kukikkiriza nti bwe gutyo bwe gwenkana. Naye nga ate bw'olaba omuddo omulala wano olina gukoze ki? Gukaze. Gwagala kale olw'omusana. Olw'omusana. So weetaaga era bw'oba olonda ensigo. Olonde ensigo esobola okugumira embeera y'obudde eri mu kitundu ekyo. Omuddo gulimu ebika? Omuddo gulimu ebika. Mulimu. Ogyeko ebisiga zinne kasiba nti waliwo ekika ekirala? Waliwo ebika ebirala. Tuyina gwe tuyita labulabu. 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 Labulabu muddo gubaze tuyita embobawowa. Embobawowa. Waliwo emiddo egy'ebikoola ebiwanvu ne wabeerawo n'emiddo egy'ebikoola ebigazi. Kati omuddo gw'ebisagazi gugwa mu bikoola ebiwanvu. Gugwa mu bikoola ebiwanvu. Ne kasibante agwa mu bikoola ebiwanvu. Mukonzikonzi naye agwa mu bikoola ebiwanvu. Kifuta naye agwa mu bikoola biwanvu. Kati ne wabeerawo emiddo egy'ebikoola ebigazi. Obadde tugamba ku muddo bwe guti. Kakati bino bisagazi
ogambi kuno kubalisa bacha tugezi kati ebisagazi bino category chije mukutekamo ebisagazi bineno bina biri bigwa mu category yebi yemude je bikola biwanvu era botulirye chikola kino kiraba ndichi kiwanvu kiwanvu kati fetu genze wano tulima ebisagazi nga tulonda mu ebisagazi bisobola kugumira embera wano chi obulungi kati ekisagazi chokutte gwe bayita Kakamega 1 Kakamega 1 Kakamega 1 Kakamega 1 ono onava mu nsiki Kakamega we Kenya yava Kenya bana Kenya bebachi ya ibana Kenya bebachi ya mulabu zawo Nyakijja wano ate kiragani kisobola kugumira chi embera yobudde tukute chine chifanagane chikajjo aha kino si chikajjo sebo kino kisagazi kibaita kisagazi kya chikajjo oba kennapia anga bachi bagatta ekikajjo n'ekisagazi okusobola okujjamu ekisagazi kino kisagazi kino nga kyambala kisagazi kyambala era kiwoomerera ddala ng'ekikajjo bw'oba osazeewo okulyako so ebikabya ebisagazi bingi nnyo naye bino bisobodde okukola ki ne wali mu nnimiro wali etwasimbawo kye bayita pakchong kisagazi bakakijja Thailand nakyo kiraze nti kyambala tutunuulira omuddo ogenda okubeera ekisooka nga gwambala ekyokubiri nga gugumira wawo ogutadde embeera y'obudde ekyokusatu n'endwadde emiddo gino nagyo wadde tujyogerako ng'emiddo naye gina obulwadde bwagyo kuba kati bw'ogendera kati nga ekisagazi ekyekikajjo bwe kirwawo ennyo kiyingiramu na mujinga w'ebikajjo kiba kisigaddemu olukajjo kajjo onogolaba ono ekasibanto omulongooseemu era z'ensigo zino z'olaba wano kino kyona nakisawo kya nsigo zino kasibanto akasibanto omulongooseemu oba gwe tuyita roads grass kati ne tubeerawo n'omuddo omulala ono mukonzikonzi katono ye mukonzikonzi mumanyi naye mukonzikonzi alimu ebika waliwo mukonzikonzi gwe tuyita giant panicum nga ye osobola okumusimba ng'ogenda kumusala kumuliisa nte mbuzi ndiga oba ebisolo ebya byonna byokola ki byolunda awaka katono gwe bayita batya kati ono ye panicum kati ne tubeerawo n'emiddo gye tutwala egy'ebikoola ebigazi bw'otunuulira ekikoola kino gugwa mu kikoola kigazi oba embobawowa kati zino ze tuyita embobawowa ono gwe emiddo egimu teginafuna mannya mu Luganda naye ono mukuna era ensigo za mukuna ze zino nga bw'oziraba ensigo za mukuna omulabi wa Soul TV tugenda kubeera nga tuwummulamu nga tuwummulirawo ku mukuna tulaba bye tuba tulabangako abantu abasimba omuddo nga gwante gwabiri mbuzi gwabisolo byonna naye nga tukyebuuza nti omuntu osobola okusimba yiika ebbiri esatu ng'osimba muddo tugamba nti eprogulaamu eno weekolere ekwatagana ku byobulimi twabalaga luli omukyala alunda ente naye nga era alina omuddo awo gwakola ki gwabeera ngaawo ente ezo kati twajjidde eddala oluddawa gye guva ogwo omuddo gwe balimu obulimi gwe tuwulidde nti n'okugimusa bagugimusa bugimusa tovaako katukomewo Soul Television Femunyo Yes, omulabi wa Soul TV tukwesa mu kumulo kutabadde kuwanvu na katono atera nga tushatambula ddala mu programu ya feno yawekolere olunaku olwali twakedde kudda ku muddo gwa nte mwena abalunda ente mubuuza omuddo gwina kuvaawa njagala kulundira mu kibuga omuddo ngujjawa tugamba twanoonyeza omwami Vincent yagenda maaso okubeera nga atusomesa butya bwe basimba omuddo ate maaso eyo gye tunaggwera ajja kubeera nga atusomesa butya bw'osobola okuteekateeka omuddo guno ogutereka okusobola okubeera nga ente osoziriisiza mu kyeya wonna w'oba osobola Mr. Vincent. Yes, sir. Waliyo ekikajo omudde kyalo ekisigala ekyo tatugambye wano kati waliwo omuddo guno ogw'ebikoola ogambye ono mukonzikonzi zino nsigo za mukonzikonzi kati ensigo zino bw'ozisimba tesobola kwemalirira mukonzikonzi neono kasibanto omulongooseemu teyeemalirira weetaaga okumusimbamu ebika by'emiddo emyala egy'ebikoola ebitonotono naye nga bikoola bigazi osose n'osimba osimba kati bw'omala okumukoola omundi ogusooka mu mwezi nga gumu wiiki satu ku mwezi gumu okusinziira engeri embeera gy'ebadde etambulamu ng'olyoka oyisaamu wakati
line yomuddo ogwensigo entono nge zino yazine nsigo za central za central central sema tuchina bakufuna linya mu Luganda atachina funa linya mu Luganda kuja ko tuzitwali wa munti mbawa Aonoje nozi isamu. Kati waliwo n'emidde emirala gy'otasanzeewo waneeno kuba ensigo twali tuzitutte. Waliwo sailatro. Sailatro nagwo muddo mulungi nti bw'ogusimba n'ogusimba w'ogusimbye. Gusimba emirandira wansi mu ttaka nti enkuba ne bw'eberudde okutonya ng'ogusigala kukola ki? Gukula. Omuliro naye kuba gukutte kuba kati ekizibu kye tulina nti abantu bakuba omuliro bawo kyempiira naye omuddo guno emidde egisinga gye tukozeseza waneene ekirala nti naye kuba gukwatiddwa omuliro era guddamu ne gumera kakati tumaze okulaba izo zino ensigo gozijjawa ensigo zino tuzisala mu nnimiro mu nnimiro eno yennyini mwe tuzisala ennimiro eyo gy'olabaawo mwe tuzisala waliwo lwe ennimiro yaffe n'osala osala kati womanyira omanya otya nti ensigo ekuze bw'otunuulira obumuli buno ekisookera ddala buno bwe buno obuli wano bwe buli waawo era bw'oyisaamu engalo bw'oti ogenda bulanga busigadde mu ngalo omanyira ku kintu ekuze kati eno y'ensigo eyo y'ensigo era gy'olaba wali eri ekaze naye kati eno ekuziddwa ekuziddwa kinyonyole mukaawo kaakati ensigo eno bw'otuuka mu nnimiro omanya otya nti ensigo mu nnimiro ekuze ekisookera ddala kyolabirako nti obunyonyi bujja ne bukola ki ne bugwa mu nnimiro obunyonyi buno tebulya nsigo nto bulyanga emaze okukula kati kyekisooka okukulaga nti obunyonyi bukoze ki n'omanya nti ensigo eno erabika ekoze ki ekula n'oyitamu kati era bw'otuuka mu nnimiro n'oziisa ensigo mu ngalo bw'oti kasita osigaza ensigo mu ngalo omanya nti ensigo ekoze ki ekuze so ng'ate bw'ebeeranga ya nsigo nto tezisobola kusigala mu ngalo era zisigala ku bukolokomba bwazo oba bwonna bukutukakutuka kati bw'omalanga okungula ensigoyo ng'ogitwala ng'ojaanika bulungi nnyo bw'ojaanika n'ekala ekalira mu lunaku bbiri ssatu oluusi lumu okusinziira ku musana engeri gye gwaseemu kati ate bw'ogitwala mu nnimiro awo ensigo eno ebeera dormanti oba temererawo weetaaga okuba ng'ogiterese okumala ebbanga njanise wano ku musana ngifunye emaze ennaku bbiri oba lumu okusinza ku musana gwe gwase ate awo oba tesobola kumererawo kubanga eba ekyali dormanti etwala emyezi esatu okutuuka ku mukaaga okubeera nti ekuze ensigo eyo bw'eba emaze emyezi esatu ku mukaaga ng'ogiterese omala ogikaza n'ogitereka ebbanga eri bw'ogisimbanga katugambe emyezi esatu eginnawera okumera kwayo kuzibu nnyo eyinza okutamera oba okumera era gyatwala emyezi gyayo gyeyandibadde ng'ogiterese emere ate ebbanga eryo weemerera guno omuddo omulanga gukoze ki gumaze okugiwamba kakati ogitereka kuwenkana bbanga ki ogambye emyezi esatu ekitono ennyo awo n'ogyayo n'otwala mu nnimiro naye olw'okuba nti bw'osimba omuddo guno mubeeramu omulala ogwemeza weetaaga okusimba omuddo guno mu layini kyekinguni kyenalabye wali kyekyo ekigwa ky'olabye ekigoogwa nti bw'otagusimba mu layini kijja kubeera kizibu okugukoola okugukoola tugukoola emirundi ebiri mpaka nga gukoze n'olyoka okola ki bw'oba osazeewo okusala nsigo ozina ne zikula bw'oba osazeewo okusala muddo gwa nte olaba zitandikiza okumulisa n'olyoka okola ki n'olyoka osala kakati wano gwo guno omaze ogusimba mu layini oyiwanga bw'oyiwa bbeedi oba nagwo gulinamu awo okola otya kati bw'oba ogenda osimba omuddo guno okuba lwe tuyita olukoloboze tukubya akati kaffe layini n'osiba tokolanga kikata kya lumonde nedda kati olaba omwami ono kyakola agezaako okugondeza ensigo zaffe ezo okubeera nga zimera kanowano kati engeri gyakolobozaako kati ziba sindabanga kungulu ennyo si kungulu nnyo era bwogerageranyamu ne sentimita emu era kumpi yeeyo yeemu tosimisa nkumbi ensimbi enkumbi eba ejja kusima wansi nnyo
Kati tukoyesa jambia oba buti. Fe kiba kitwanguide naye jambia yetwanguize okukola ki? Okukola ngo muli mugutambula. Kati wanongoyi wamu. Aha. Osimba mbudde ki? Obudde kati ekirungi ky'ensigezo nti ne mu kiseera ky'omusana osobola okuzisimba. Enkuba weetandikira kasasi zonyaka amazzi we paka sasi nga zaakuze bulungi nga zitandikirawo okukola ki? Osobola okufukirira. Okufukirira bw'oba oyagadde osobola okufukirira bw'oba ng'oyagala obeere nga zikula mangu mangu. Kubanga jjukira nti oluse omusana guba gwase nnyo. Ensigo zino zibeera tezifuna bulungi mazzi kwe zisobola kukola ki? Kulira. Naye bw'ozongera n'oziwa amazzi zongera ne zikola ki? Ne zikula bulungi. Kati tulabye ng'ono asimbye ataddewo akakoloboze. Yes, sir. Kakati bw'omala okuziyiwamu bw'oti tugeze wano bw'oyiwa bw'oti era odda muno gya n'obikkako mpolampola bw'oti. Nedda. Tobikkako? Tobikkako. Mpozi ky'oyinza okukola oyinza okusalawo n'otabulamu omusenyu. Omusenyu? Kati okwata ensigo kiro 10 n'ozitabulamu omusenyu kiro 2-3. Kati olw'okuba nti ensigo zino ziwewuka era ogenda okulaba nti bwe tuba tuziyiwa zigenda kufuumuuka zifuumuuka ensigo zino ziwewuka nnyo. So bw'otabulamu omusenyu zeeyongera okuzitowa ne zibeera nga w'ogitadde wewe wennyini weekoze eki egudde mu layini. Kati bw'omala okusimba tumaze okulanga omuntu ogusimbye gumeze wate gunnamera awo ogwo mulimu ki omulimu ogwo mu ki omukulu ku nsigo zino kiki ekiddamu awo gaa nti kati ennamirimu yange nnina ogirabirira nnina okubeerayo gwawe obuvunanyizibwa bwo buki kuleka kuvaayo buvino oddayo nga gukuze oba kaakati bw'omala okusimba omuddo omuddo guno ng'ogusimbye bulungi olina kukanya kutunula kulaba gumeze bwe guba gumezeemu omuddo omulala muyinza okumeramu omulala mumeramu omuddo omulala kati so omuddo ogwo omulala ogulimu olina okukoola okulaba ng'ogugyamu bw'otagugyamu gulwanira amazzi gulwanira omusana gulwanira n'ebirungo ebiri mu ttaka ebiriisa ebiri mu ttaka ne gulemesa guno gw'osimbye okumera obulungi era omuddo guno guba tegunnakula bulungi guli guyinza ogusinza amaanyi gw'osimbye oluvannyuma ate ne gubulawo so nga ate guli ogwemezeza si kyekibadde kigendererwakyo kati buli olaba nga guzzeemu guno gumeze ogugwo naye nga ne gulimu n'ogumereddemu nga nagwo ate ogumereddemu ng'ogukuulamu ogukuulamu mirimu si mingi kati ekyanguya ekyo nti ogusimbye mu layini so kati eno layini eno kiba kyangu nnyo okumanya nti eno layini gwe muddo gwensimbye muddo gwasimba ate guno oguli wakati sinaba kusimbawo okugyako okwongerezaamu ensigo ezo endala waliwo okuteekamu ekigimusa. Ekizimusa azini ekigimusa ekigimusa oba sikitegedde bulungi ebigimusa twogera ku nakavundira twogera ku bina ebigimusa ebikolerere okusinziira ku muddo gw'osimbye waliwo oguyinza oteekamu PK NPK oyinza oteekamu urea oyinza oteekamu single superphosphate ku muddo bw'oba ng'olimye omuddo ng'ogusimbye bizinesi ya kutunda muddo oguyisa nga alisimbye ekimera kasooli oba lumonde nga wa bizinesi kyekyo lwaki olina okukukoola kyekyo lwaki olina okugugimusa okulaba nga gukula bulungi kakati wano twakubye kalaanyi nako awo oyiramu yureyawo oba ebigimusa byo obino bitiramu oba oyinza okulinda usually gubeera nga mwaka bw'oba omaze omuddo we guba gumazeewo omwaka ogenda okulaba nga gutandisa okukola ki gutuuka ne guweza n'omwaka omuddo guno kati ng'ono kasibanto mulongooseemu asobola okumala emyaka 5 n'okweyongerayo ng'okyali ku bizinesi olya kweyo tekikkirizika nti waliyo abantu abalimu omuddo nga gwante abantu badde bagenda ku ttale n'atematema gwatemyetemya awo n'agamba nti atwalidde ensolo ze ne tulaba ng'ono yagifula bizinesi ate nga yasoma alina masters mu by'obulimi n'obulunzi naye nga ye yasalawo okulunda muddo wano wonawona engeri gy'olabawo wonna bagenda kulimawo muddo eri yonna yonna waliyo omuddo gwe basimba obusimbi twagala olunaku olwali tubeere nga tukomya wano ngu tujja okubeera nga tutandikira wiiki ejja abanga omuddo gufuna oba tegufuna ono ali mu kwejo ajja tabwejo ajasi oba katubeere nga tusibula olunaku olwaleero abalabi ba Salt TV n'abawuliza ba Salt Radio tusanyusa okubeera nti tubeera nammwe olwaleero era tunasanyuka nga mweyongedde okujja ate ne mutuwuliriza amanya gabaddiremu abantu amanya nze Lutwama Vincent era nga nkugamba nti gw'oba weetaaze okubeera ng'oyigirizibwa okusingako awo era omwami ono ajja kubeera alina bintu bingi nnyo naddala mu ndiisa y'ebisolo osobola okubeera nga munnange okuba ku nnamba yange eyo nja kubeera nga mukutuusaako bulungi owatali kuwananya kwonna twagala okubasibulira wano mubeere bulungi mweraba.